Guno gwe mulundi ogwokubiri nga Uganda etuuza wamu n'okukubiriza olukiiko olugatta abakugu mu byenjigiriza ku lukalu lwa Afrika. This affirms the reality that it is through a literate village that the world will attain equity. Wabula kizuuliddwa nga bwe wakyaliwo okusoomoozebwa okulemesa Bannayuganda abalala okufuna obuyigirize n'okutegeera ebyo ebibasomesebwa. Muno mulimu obwavu, ebbula ly'ebikozesebwa mu masomero, abazadde okuba nga tebasomye wamu ne gavumenti obutassa nsimbi zimala mu byenjigiriza. Bino bye bimu ku biviiriddeko abayizi oluusi okugenda mu masomero ne bakoma ku kuyiga okusoma n'okuwandiika kyokka ne batategeera ebyo ebiba bibasomeseddwa. Alipoota y'ekitongole ekirondoola ebyenjigiriza mu ggwanga ki Twaweza eyafuluma mu 2016 yalaga nti omuwendo gw'abaana abakwata ebisomesebwa guli wansi nnyo nga ku baana kkumi abali wakati wa P3 ne P7 abaana basatu tebasobola kusoma Luzungu oba okukola okubala. Abaana abasomera mu bibuga omutindo gwabwe guli waggulu nnyo bw'ogeraageranya ne bannaabwe abasomera mu byalo nga ku baana 100 abasomera mu kibuga, 56 bategeera Oluzungu so ng'abaana 60 bategeera okubala. Wabula ku baana 100 abasomera mu byalo, 35 bategeera Oluzungu ate ng'abaana 50 bategeera okubala. Dokita Robinah Kyeyune nga mukugu mu byenjigiriza, kino akiteeka ku masomero agakaka abaana okusoma Oluzungu mu kifo ky'okubasomesa mu nnimi zaabwe enzaaliranwa ze bategeera naddala nga bakyali bato. Omwana azze mu P1 avudde ewaabwe ayogera olulimi lwe lwonna lw'ayogera oba Lunyankole oba Luteeso, nze ne musimba Olungereza ne mmuwa ebiragiro mu Lungereza, okumubuuza mubuuza mu Lungereza, okumutegeeza ki kye njagala ategeere mutegeeza mu Lungereza nga talumanyi. Kino kiba kitegeeza nti ne bwe bava mu masomero, bangi ku baana bano baba tebasobola kwenyigira mu nkulaakulana y'eggwanga. Ono aliko amagezi g'awadde gavumenti. Si kibi Olungereza okutandika wansi naye tulina okujjukira nti tulina duzimba ku lulimi lwe kubanga alumanyi, ajja aluwulira, ajja alwogera, aba afunye ebigambo ebyogera ku bintu by'alaba ne by'awulira. Wabula minisita omubeezi avunaanyizibwa ku byenjigiriza ebisookebwako Rosemary Sseninde ategeeza nti okusoomoozebwa kuno minisitule ekumanyiiko era nga yatandika dda okukusalira amagezi. Tutadde nnyo essira ku kye tuyita thematic curriculum, okusomesa nga tutandikira oba nga tusomeseza mu lulimi olunnansi, ekiyamba omwana okusobola okuyiga ng'ayiga ng'atandikira mu kyamanyi ng'agenda mu kyatamanyi. Joyce Nakato, NTV, akawungeezi.